Waliyo go stories obw'enjawulo bwe tusobola okuwulira naye ng'ate tusobola okufunamu eky'okuyiga. N'olunaku lwaleero nzizeyo ne kasitoli akalaani nga nkulamusizzaako ng'olina andaba gy'olako gyonna gy'otusizzaako engalo olunaku lwaleero amannya Nyondo Muzeti era nga bujjo. Akasitoli akalala ke ngenda okuba nga ntuusaako bonna nga ndaba kakwatagana ku baami babiri bali ku kyalo ky'ekimu. Wabula omwami omu yali mutamiivu ogwokubiri nga mwami amanyikiddwa nga omukkiriza ennyo mu Katonda. Naye abaami bano ababiri basisinkagananga mu luguudo beeramusanga. Naye omwami omukkiriza yakizuula nti ono omwami yali mutamiivu nakinku atya. Olw'ensonga nti bwe yamusinkananga n'amulamusa, omwami yaddangamu naye nga olulimi lwabeeranga luzito era nga omuntu ava mu bbaala oba omuntu ava mu kituula. Kati omwami ono yakirabanga nti tekyalingako ssaawa, buli lwalamulamusa nga olulimi yamuddangamu akadde konna yabeeranga atamidde, gamba nga ku makya, mu ttuntu oba ekawungeezi oba eki obudde obw'ekiro. Kati omwami ono yalowoolerezaamu n'agamba nti omwami gwesigana ng'abeera atamidde ssaawa mbiri. Amazima ddala ye asinzaako ddi Katonda we, asinzaako ddi omutonzi we. Munnange lumu nga yeewaayo ng'amuyimiriza ng'amugamba omwami gundi sooka oyimirire. Namuga naye buli lwamusisinkana obeera otamidde, naye mazima ddala gwe akadde okajjamwa akakisinza omutonzi wo nga buli kadde obeera otamidde osiba mu bbaala okeesiza mu mabbaala buli kadde obeera otamidde. Ono omwami omutamiivu teyali mubi era yayimiriranga n'awuliriza ebigambo ono omwami omukkiriza Mukama byamugambanga bwe yamalirizanga ng'akwate kulo ng'akola ki ng'agenda. Wabula lwali lumu ono omwami n'akizuula nti yalinga ayiwa essaano ku mazzi nti newankubadde omwami yamubuulirira ave kumwe ng'asinza Katonda yalabanga asaabala gwa bbumba omwami era abeera mutamiivu olulimi lwe luzito nga yeenywera mu bisigwe. N'agamba gwaye ataka kumungi afaakolaki afaawoza n'amukolaki n'amuvaako mukumbu. Wabula waliteo ennaku zaali ntono nnyo ono omwami omukkiriza ono omwami omutamiivu bambi Mukama yamujjula era n'ava mulamu mwensi. Kati ng'ono omwami omukkiriza mu Katonda ye yali omwami eyali ateekateeka emirambo oba omulungu yonna omugenzi n'aba nga aziikibwa mu bitiibwa. Kati abeewaabwe b'omugenzi baamutumyako nti mwami gundi tugambe ojje oteeketeeke omuntu waffe twandyetaaze okola ki okumuziika. Omwami yaddamu n'abagamba nti abange kye sisobola kukola kyekyo olw'ensonga nti omuntu wamu oyo abadde mujeemu eri Katonda era abadde tasinza Katonda olw'ensonga nti bukadde abadde mutamiivu era nga tasinza Katonda. N'olw'ensonga eyo kwata bukwasi ku mubiri gwe kuba mujama ne Katonda asobola okola ki okumbonereza. N'abagamba abange sisobola mufune omuntu omulala. Ne bayiyayiya ne bafuna omuntu omulala ne bateekateeka omugenzi n'aba ng'aziikibwa ekiro olunaku olwo lwennyini. Naye ekiro ky'olwo olunaku omwami we baamuziikirako ono omwami omukkiriza aba yeebase wakati w'ekiro aba yeebase yafuna ekirooto naye ekirooto kino kyalimu engeri y'okwolesebwa nga kyalonda akirabako n'amaaso ge. Yalaba ono omwami omugenzi gwe baakaziika ng'ali mu kifo ekyali kitemagana era nga musanyufu nnyo. N'amugamba mwami gundi neebaza Mukama olw'ensonga nti okusalawo kw'emisango tekuli mu mikono gyo. Ono omwami yawabukayo mu tulo mu ntiisa ey'amaanyi ennyo n'agamba ii kijja kitya okuba nga omwami ono ali mu kifo kino ekiruyi ekitemagana bwe kiti era nga musanyufu nekyaŋŋambye kitegeeza ki. Omwami yanukereza nkokola n'ayolekera eri ewaabwe w'ono omwami omugenzi yabakonkona bagulawo n'abalamusa. N'abagamba abange omuntu omu ono omwazise omugenzi mbadde mumanyiiko ekyokuba nti mutamiivu simukkiriza mu Katonda tasinza mbadde musigana nga bukadde atamidde naye kirala ki ennyo ekiri ku bulamu bwe nze kye mbadde simanyi.
bamudamu ne bamugamba nti ye ssebo kyeyogedde kituufu abadde mutamiivu kubanga naffe twagezaako okumuja ku mugenyi yakola ki yagaana nti naye abadde ayina ekifo kyabadde akola kibadde kimu naye nga naffe kibadde kitwewuunza nti nga newankubadde aba atabidde atya tewali muntu yina abadde amujjukiza abadde akuŋŋanyanga kasente ke oba n'atunda akantu kona kaalina oba ayina akalimu kampakasizza adira akasente ako n'akagabanyamu wakati akamu nakagabanyamu wakati nange nagulako omwenge gwe akasigaddewo lunaku olwessande ng'agula emmere n'atwalira abaana bamulekwa abaana enfunzi abaana batalira mu masirizi n'abatwalira agoye n'abatwalira akamere n'abatwalira akasente bw'atyo ono omwami kyamujja ebiri ku mutwe era yatya nnyo n'agamba ebintu bya katonda yeewuunyisa yatambula bukumbu n'ayolekera ewaka bwe yavunnamirawo n'asinza omutonzi era ne yeenenya n'agamba nti mukama nkwegayiridde nkusaba onzimbe ddala kituufu okusalawo kw'emisango tekuli mikono gyange nsaba onsonyiwe era ngeri maaso n'okusinza naye siriddamu kusalira muntu yenna musango kubanga ddala kituufu tekiri mikono gyange n'olw'ensonga eyo omukwano gwandaba nsaba ofuna ekyokuyiga mu kasitoli kano olw'ensonga nti abantu bangi tuyimirira ne twewa ekifo ekitali kyaffe gamba nga ekyokujajenga olw'ensonga nti abantu tubalaba kungulu naye tetubalaba munda mitima omuntu obulaba kungulu n'ojajinga naye nga tumanyi mutima kikyakola ki kyali n'olw'ensonga eyo katonda yekka asobola okukebera omutima gw'omuntu n'amanya nti kino akikoze olw'ensonga bweti ne kino akikoze olw'ensonga bweti yekka yaba ajajinga kubanga nano basi asobola okukebera omutima gw'omuntu n'alaba ekirimu nti omuntu asobola okukola kitumu mukyamu naye ng'omutima gwe intention zize tezibadde enkyamu kamba yasobola okukiraba otusobola kukiraba omuntu asobola okukola ekirungi ku ngulu naye munda mutima gwe ng'ekigendererwa kye nga kikyamu kati gwe omuntu alaba atalaba mutima ogenda ku mwana n'olw'ensonga eyo fena tukola ensobi fena tusobya naye leka okusalawo kw'emisango n'okujanjinga kubeere emikono gya katonda kubanga yekka yaagwanidde weebale nnyo webalinda yasigadde nga nze nyonyoloza eti microsoft okwagala nnyo. Pozitivo na kwa ni bagi.